Olunaku lwajjo nabadde ntambula nga mpita ku stage ya taxi. Taxi nga ziyita Kampala, Kireka, Bweyogerere, Banda, wolololololo. Amaloboozi nga mangi ag'abakondakita, buli omu alwanirira bakasitoma kuyingira mmotoka ye. Kankati ekintu ekyobunsa kiriwo ekiti, bw'otobeera ku stage z'emmotoka ezo ez'enjawulo, bakondakita batuyita amaloboozi ag'enjawulo mu ngeri esikiriza esingayo. Era buli omu abeera akusuubiza nti agenda kutuusa gy'olaga nga takube shortcut yonna, agenda kutuusa w'olaga mu budde. Nga w'otunuulira bakondakita abo nga balwana, buli w'oliteeka ekirowoozo mu mutwe gwo nti I'm set out for success, emyoyo egy'enjawulo gitandika okukoowoola mu ggwe. Ogiwulira from different directions. Owulira ebigambo ebirungi, owulira ebisuubizo ebirungi, naye ng'emyoyo gino mubeeramu emibi. Nga ne mu bakondakita ombeeramu oli akuyita oyingire emmotoka ye, naye ng'akimanyi tagenda kukutuusa, akimanyi agenda kukukoola obyakumalira obudde, ye tafaayo wajolagana ki ekikutwalayo. Naye gwe wafulumya ennyumba yo ng'ogenda mu ttawuni oba ogenda Kampala. Kati n'olwekyo, buli w'oliteeka ekirowoozo mu mutwe gwo nti I'm set out for success, emyoyo egy'enjawulo gitandika okukoowoola ne gikusuubiza nga bwe gigenda okukutuusa ku buwanguzi, ne gikusuubiza ebirungi connections, ne gikulaga ne vision nti otuuse gy'olaga bwe weekwata ku nze. Mu ngeri eyo nga ne mu takisi we tukola ensobi, n'omala galinnya akusikambula ennyo, n'omala galinnya akuwaana ennyo, n'ogenda okukiraba ng'abadde agenda e Kampala mu ssaawa emu kikutwalidde essaawa bbiri, ne weejjusa naye nga tolina kyakkola. Abamu ne bakuleka mu kkubo ne bagamba ffe tukoma wano, linnya endala ekwongereyo. Naye nga owulidde ebigambo ebisuusuuta bye bimu ku stage owalinnyidde. But because you didn't take your time, because you weren't strong-willed enough okusooka okwebuuza ku baliwo, okusooka okusalawo ne weetegereza, walinnye bulinnyi kubanga oli mu bwangu ogenda. Abasinga ku ffe tuba mu bwangu bw'okukulaakulana, ne twekwata bwekwasi ku mwoyo gwonna ogwogererera okumpi oba ogwowoggana ennyo. Ogenda okwesanga obuwanguzi bukutwalidde emyaka 10 waliwo enotwala emyaka 2, bakoloobya bakusudde mu kkubo, all because tewatwala budde kwetegereza mwoyo kigwogoberera. Otwala ng'obudde ne weetegereza lw'ojja okutuuka gy'oyagala mu budde obutuufu.